science tasobola teyamulaba omanyi lwaki balakambwe nti mu diplomacy wetwa tusomanyi kugo tewasoma tutukola kibaita international relations mu international relations and diplomacy you have to bend down to everyone oba awunya oba mulema oba mukadde whenever you a leader you don't have to be segregated kakati akimanyi tiyakikozenga agendemugamba kakati buli simuwolereza bana kwezo ojja kumpoganya ojja kusinga na mazzi gakunya musimu mbadde nkugamba mpa amazzi buli omutima agenda kumuukamu n'omusajja omukulu alwawo otegera mbadde nkugamba ozekayana ozekolaki kati mpulirizaako teyamulabye sayimo wa nuupu Saima alina n'ebigendo by'okwesimbawo Saima bati balina sobola ki bamuwalana nenkuweekeza mu musajja gwe nenga mulaba asanga Ronald Mayinja n'amubuuza mu bantu nenga bwe nali mweniyani muyasanga n'ampa ekifuba n'engalo nga teyamboola kakati yandibadde alimu okubola bajja yamuyinako obuzibu sokosirike ate aboole Saima atamuyinako obuzibu omuntu ogwo mukola bulungi kwezi sigira mubuulirira kubanga mu party 2 beyase security tegamba kati president kyogenda okukola laba show bino ebintu byemogera bitankeera okimanyi kankubuuze Kyagulanyi ne Bebe Cool ani asinga empisa Bebe Cool samu omukono mu ituli n'agunyima era zate Bebe Cool yakikola agende kwata ali mu kyokoza soko sirikeva ku simu Bebe Cool namu omukono mu kuzika kwa ituli bwenti nga njagala abantu balabe nti ze hooligan ompulira n'agunyima bwe nakwata akazindaalo bwenti abantu bakuba endu najja n'aseka ne muganga twabadde onyemera ki omukono gwo omuntu omubugumyeko nzina kikosa kulabisa Bebe Cool kwa Bebe Cool tuwewalana ne Saimo kyakoze nade Saimo tawalana Kyagulanyi kwezo nnumye omutwe banange kwezo olina abantu olina abaana kwezi sagala mwana wategerenga gwe era ngenda bambe buli Saturday mbabu omwana anategeranga abaana bakozi mbamumpete mu utegeranga kitammwe banange omenya nkugambye tiyasosola Mayinja tiyasosola bajjo yabazaga fulu figa amubuuza Saima tamuyinako buzibu asosola waki Saima yamulabisizza kakati bana aba babiri musaba logenda kolaki tukyogera ku radio kunoze tusiba milioni 10 tebalina okumiti tekisoboka kwezi balina okumiti Saima ina buzibu kina Kyagulanyi yamukozi kubukipa joni wanju bisanvu ne Kyagulanyi kati gojwandi osanyuka nyo ng'ekibi kituusa ojwandi osanyuka nnyo ojwandi osanyuka nyo ng'ekibi kituusa ku Kyagulanyi lwaki osanyuka nnyo oli myaka 5 oli ayina myaka 4 omwana omuzaala gwe yandibadde agamba nti omwana kanyeme mukuba ate oli mukuba mutabanyiwo muli baganda bagamba gwe oli mulundi bagamba toli mulundi bagamba oli mulundi bagamba gwe oli mulundi kubanga omutima gw'olina ndaba nga si omutima gw'olina ku muganda munno ndaba nga oyagala kufa weeti ogire bannange kwezi muwe omutwe afeewo mutte kati ozijja lwaki ozijjayo ku radio lwakuba tuyagala banguliza bawulire mazima muwe omutwafe kwezi sikulimba mpa amazzi wamma muzaayo temulina amazzi oli kukira n'omulala katogeze mukaaga mpayo omunyankole awana Kyagulanyi nga bw'omuwalana mpayo omunyankole awana Kyagulanyi nga bw'omuwalana tasobola kubanga n'akantu akatono okazimbulukusa kyabadde nkuwadde example kwezi kyogera kituufu tasobola kikola Kyagulanyi muterawo omukono tasobola kikola public tasobola kubanga yali akinkozeeko ate nga muvuma bwe namuvumiranga yakwanga engalo ogabula kiradda musitula gwo bano mbonjogezanga omulato kyegamba ndi mulalu ndi ku radio mpoganya woganya omusajja omukulu oligayagala okukulayo omutima kyenjogera nti singa batasobola singa teyakinkolako singa nange yankola ekya Saimo mpa amazira musajja gwe oyagala nfulana omulambo gwange n'okusobola okuzitowa osobedde onkayanya nonankayanya mbadde nkugamba singa yakikola nze bwe namuvumira kubanga yalina obusungu obwaki kati Saimo atamuvuma akimukola atya atimukoze tasobola it was a coincidence and a mistake era ekyokubiri tubeere mu fair wadde Kyagulanyi tomwagala era wama Saimo gwalina okubendingira down musajja wattu Saimo yabadde Saimo atekayo obukonde ng'atekayo obukonde agabadde kankuyigirize kwezi nabantu bajja kulanga omutima omubi kwezi mpayo omunyankole avuma Kyagulanyi ku radio nga bw'okola
ati nga Kyagulanyi ali muvumyeko kati biki byokola ndeka munange sivuma n'okumenyeka kukuluma ate kuluma kize kati ulwokwati wafuna mikisa okaddiye tomenyese kati owulira bubi ng'olwokuba oli amenye kakati okaddiye tomenyesemu kati kikuluma n'entambula y'Ekyagulanyi ekuluma zaala omwana afuke Kyagulanyi lwaki tozaala mwana afuke Kyagulanyi kaka sayima omuluma mwana wa nnyoko sayima omwana wa nnyoko golumirirwa nnyoko yamuzaala gw'omuzaala lwaki olumirira bannayuganda lwaki oyamba bannayuganda n'obawa eddagala tuli wano nalufenya abantu baavu yimira ali ku ghetto gambe ina sente bagabire sente bave mu mbeere embi kati lwaki ku Kyagulanyi olabe ebyo na Uganda ate ku Museveni n'otobiraba Kyagulanyi ne Museveni kati Kyagulanyi mukulembeze nga Museveni lwaki engeri gy'omuvumamu si gy'ovumamu Museveni alina sente kakati engeri gy'omukubamu lwaki gy'okubamu Museveni alina sente lwaki okuba Museveni engeri alina sente zegwamu si kwogera kituufu lwaki omuyinako ennugu si kuvaguva lwaki omuyinako ennugu lwaki omuyinako ennugu endugu yaki ku myaka gy'olina kwezi endugu yaki njogera amazima nkugambye kale kanjogera empula mu nnimi amazima nkugambye nti singa yakikoze agenderedde kwezi singa yakikoze agenderedde wayongera firamu singa yakikoze agenderedde kyandibadde kibi kubanga Kyagulanyi sikiwa sako sirike genda mpula kasoma ekiko tonzikiriza kumalayo kwezi tonzikiriza kumalayo singa yakikoze agenderedde kyandibadde kiki siwagira kikolwa kyakoze eki naye Kyagulanyi gwe mmanyi yali ati nkozeeko yakwatako mu ngalo nga muvuma yampaako ekifuba ng'akola ki nayita mayinja mu namukubamu olwali ng'akola ki kyogamba nti Kyagulanyi alina obusingo ku Sayimo nga mayinja Kyagulanyi batina obusingo ku Sayimo nga pajjo lwaki ze yampa engalo n'ekifuba kitegeeza si muzeegwe kusosola abantu n'ekyokubiri yasoma asomedde Harvard mukulembeze amanyi ab'emitima emibi amanyi ab'empisa embi ekyo yakikoze tagenderedde okwebaka ku baana bange nina abawala basatu okubebakako kale kadayiro ndayize n'abaana musajja gw'ebikoli mu bikudde kakati ndayira abaana bange yakikoze tagenderedde kubanga singa tiyakikola ku nze singa nange yamboola nga Sayimo nandigambye wampisa mbi singa yaboola mayinja nga Sayimo nandigambye waki